Gavumenti eraalise nti waliwo bannabyabufuzi n'abakozi baayo essaawa yonna abagenda okugombwamu obwala bakwatibwe ng'ekibakwasa balina okuvunaanibwa omusango gw'okuwutanya ensimbi y'omuwiwo omusolo. Bino webijjidde nga waliwo ababaka ba paalamenti bataano ne munnamateeka omu abali ku alimanda ng'ogubaleebuukanya gwakulya nguzi. Katubikulage. Ebyasaliddwawo mu lusirika lw'ekyankwanzi byandibaamu omuzinzi nga kati gavumenti ewera nti essaawa yonna waliwo abantu abalala abagenda okugombebwamu obwala ku byekuusa ku kulya enguzi. Okusinziira ku minisita w'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baliomunsi, mu bagenda okukwatibwa mulimu bannabyabufuzi n'abakozi ba gavumenti. And where we continue to get evidence, definitely that evidence will be used to arrest and prosecute all those officials, especially government officials, that are involved in corruption. And in the coming days, you may see more arrests taking place and prosecutions taking place in this country, both at the center and also in the local governments. Minisita okuwera ati nga waliwo ababaka ba paalamenti bataano abali ku alimanda nga bawerennemba n'ogwokulya enguzi. Tujja kuba tuongeramo amaanyi mu bitongole bya gavumenti ebyokulwanisa enguzi, tuwe ssente yali tulabe tubikola, wonna nga tulina obujulizi, tujja kuba tutwala abantu mu kkooti ne tubasiba. Baliomunsi agamba nti olusirika lw'abaminisita olwabadde ekyankwanzi lwakkaanyizza nti buli anaakwatibwa mu nguzi waakwasanguzibwanga ensemumanye. Zikomyewo, bw'oba olina properties z'olina tuzikonfiskeetinge, tuzikwate nga gavumenti, abantu bonna abakolera gavumenti n'ebitongole ebyenjawulo, manye nti okugenda mu nsonga eno ey'obuli bw'enguzi okukozesa ku bi ofiisi gy'olina. Minisita ategeezezza abamawulire nti obukiiko obugaba emirimu ku disitulikiti bugenda kutunuulirwa nkaliriza oluvannyuma lw'okukizuula nti emirimu egisinga batunda mitunde ekikontana n'amateeka g'eggwanga. Kati bw'oba olina obujulizi, bw'oba olina information yonna, gileete gitwale mu maofiisi ogambe nti wanaalabye kino. Okusinziira ku kaliisoliiso wa gavumenti, Uganda efiirwa obuse bwa siringi 10 buli mwaka mu nguzi. Jamila Mulindwa Nwaha, NBS Amasengeje.